kusibwa obumu bw'empapula z'amawulire ne bakafuna olulimi oluganda kulubokola ssemba ne Ugachick 30 years of serving Uganda abange mpa abaana yakayedda ekibumba ntunudde ku malongo gye nemanya nti waliwo ebyamatanka ningaza abaseveni nti empwa yalumbiddwa dda akasekere nze nno nesimatudde bwesimatuze ku musagga okutuuka wano kubanga gubadde guntayizza nti nguwe enjawulo wakati w'amasekera kusana matataba kunze ndeka ngende ntandike okukola gwe nagunjukira saagala kudduka kapaalo ng'omusese agaba ekibbo ky'ensenene mbwafune ekikopo ky'amasinya mikwano nga sibabuuzizzaako yonna gye musinziira okuwuliriza naddala n'okunyumirwa akadde kano akawooma okufa obufi buli omu kabeera alindiridde ku makya ag'olunaku olwaliiro abaasuze ku tebuuki ng'abatuuliddwako balukandudde ku jjoba kibiddala ate baminyola mizingoonyi abalina emmangalazi z'abasajja munywere anti enywera yirima era n'akali amaggwa ke kamanya enkyusa yaago munywere mugumye emigongo embeera yonna obaolyawe n'etambula bulungi abafiiriddwako emikwano n'abaagalwa wiikendi eno weggwereddeko kitalo nnyo kitalo ddala byonna weebityo bibeera kubanga lukuba eggu ne luleka omuzima baana ba kintu engeri gyemaliriza okwandaza mukkirize empeefu ngiyiseeko mu kuzannyana si kubanga munda muli mwandibamu obwekalungu kali mutuule mukalire nange matina Amayiko Kigongo ntandikire wano okunyuma ebyali ku mutala Kavunza omutemu miwunda alyoke abake akalasi n'ekiwombekero yeesogge basezi bakumba atandike okutemula ye byaggwera nongoloza tasitukidde mu nsirikidde bingi Omulidde obuwoomu obuwoomi bw'empapula z'amawulire tukyabongera toseguka ne Ugachick So tasty tafuna Ugachick mumakaya sana Ugachick kumikala yewoma Ugachick kasukuna tuta Ugachick super yasinga Ugachick 30 years of serving Uganda ndandikidde wano ku new vision uno emyoga sako ezemyoga mbo bazongedde obumbi bw'ensimbi 1303 wamme ensimbi zino zigenezi yambe kuba emyoga bonna mu ggwanga mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu kakati n'obaawo eggulire lifaananganako obwe lityo ti emyoga oba sako ezinaakola obulungi ekibinja ekyo kinaakola obulungi mbu kye kigenda okuweebwa omukisa ogusookera ddala okuweyongera kasimbi akengeri ng'eno akafulumiziddwa mu nteekateeka y'emyoga mu ggwanga muno Minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'ebyenjigiriza mu ggwanga niye n'avaayo n'agamba nti ku lunaku olw'okusatu lwa ssabbiiti eno yennyini bagenda kulangirira abasomesa mbu abakize ku bannaabwe mu ngeri yeeruwa ey'okwesa empiki ey'okusomesa abaana b'eggwanga naddala mu mwaka guno gw'ebyensoma 2022 ogunaatera n'okuba olukumi mutwe obanga gwakubiddwa olukumi mutwe Pulezidenti Museveni alyoka atendereza bamusigansimbi bannansi b'eggwanga erya Vietnam n'agamba nti abange mwate mmwe mu bali be tumanyi mwe muli wala nnyo era babana bakubiriza beyongere okwesoga Uganda bongere okusiga ensimbi wano ku butaka obwa Uganda obaolyawo ensimbi bwe banaazisiga zinaavaamu ebibala mu biseera ebijja mu maaso tubadde tukyalyawo olowooza disitulikiti ye mu Bende ne Kassanda tebagiziza ku muggalo ati omulala mbu omuggalo gwongedde okulanda mbu abaayo ne babuukuula ne beebuuza kiki kye twali amazima ddala amu ku bo ne bavaayo nga betulutumanga seggwanga enywedde amanaabemu kaakati okutunka ani anaabeera gavana wa banki enkulu eya Uganda mbu okutunka kuno kwongedde okwata wansi ne waggulu baaba n'abasajja enjasa biggu baabano bwe basonzeeko olugalo bandibanga omu ku bo y'anaafuuka atingi ego kasekende wuno wano suruma muhahanizi wuno wano wagaba kitabile nabo baabano wano mukaaga bonna weebali babatadde wano ojja kubeetegereza buli omu n'obusobozi bw'alina okufuuka gavana wa banki enkulu ya Uganda Omulidde obuwoomu obuwoomi bw'empapula z'amawulire tukyabongera toseguka ne Ugachick So tasty tafuna Ugachick mumakaya sana Ugachick kumikala yewoma Ugachick kasukuna tuta Ugachick super yasinga Ugachick 30 years of serving Uganda nkote daily monitor fulumya olunaku olwaleero daily monitor alinga asandise n'amawulire agakwasa oba ennaku gaagano wano nti obuse buna mu obumbi bitaano ensimbi zino zaali zaakwekulaakulanya kutondawo obugaga mu mambuka ga Uganda naye mbu newankubadde ng'ensimbi zino zaasindikibwayo okuvayo baaziteekayo n'okutuusa olunaku olwaleero abaayo bongedde kwavuwala
kakate guli le sidonji nyo mbo government ino ya kuata ubumbi wensimbi obu obose wensimbi obu mbonezi samu nteka teke zitalizi mu ezo kuliku ulo obu avu mambuka ga Uganda kakati jiba deji weze miaka kumina muendano omu sobyo mbo kufuru okufa abantu wano baru mbibua abaike baro disilizi sense ame mbo na ye nsimbi zino kuchanga abasi sayo mbo obu avu uonge dokula ando bulanzo kila mabele gembwa abayo vya guzaru jo eguli le dene nyo mudele monitor fulmyo na kurwari ilo edaku mugoki ilo nebakulaga entema atema ingiri yo kurwanyi sobu avu nente katekazo nanga wezali ezira viko kubanga zigude butaka banange ye daily monitor inabitirivu nyo baba no bibi no wane bitundu chindambi na kuli chikumi ebi abagoba boda boda mu kibuga Kampala bano tebayina driving permits eziba kirizo kubera ku ngudo mu kibuga Kampala guli lenda lyo lili wanu mu daily monitor afulumyo na kulwaliro amauli ne maitirivu nyo zizino wano zi drone mbuze zigendo koze sebo kutambuza edagali akawuka akamu Kenya okulitwa alaruda wa bionade ile monitor vikule tede buweso gamunda chichicha alese wano yino wano koti nsukurumu mbwefunye vizimbe mbwegendo kusoko kubela koko nga wabateka teke chilala mbwevizimbe bibi no wano wono jisango jakulaba de ile monitor koti nsukurumu eno wono jisango bawe netula nga ababoda bode vitundu chenda mubi na kubulichikumi Kampala bano tebalina bisanyizo bibakkiriza kubeera ku nguudo ab'ekitongo Kampala Capital City Authority beboogedde ebigambo ebifaanagana kuwa ebiti abesomero lya salama liri eryogerwako mu mukono district eryogerwako eryakwata omuliro baagala gavumenti ebakkirize ebizimbe ebyakwata omuliro babisuule ku ddimwa oboolyawo basseewo ebizimbe ebirala kubanga baagala kubanga beetekateeka Daily Monitor akulete dia mauli maitirivu nyo akule mbele kitongole Kampala Capital City Authority nalio karabula abatembeyi mbu abange tetwagala bukubagano kulwanagana kwesi kabitoji nebirabyo nebigwa mukweryo mubereba mirembe ngene we mukole mirimo jamwe ensonga zonazi na atambula bulungi kakati egulire lili no eliyo busebuna mwobumbi bitano ensimbi ezasindikibwa mambuka ga Uganda kulwanyisa obwavu mbu ensimbi zinatezile se abayo nga tebategera bigenda maso mbu bano bavu wadde nebada ne mukati ne beogoma dele monitor gazize gulile dene nyo ku nsonga eno osano limejisa ko maso bubu no wano bunyonyi bu drone nzeno mbadde manyina motoka bubu no bu drone bwe bugendo okwambuka mambu wagulweyo mu bire bulyoke bugende mu bizinga ebiye kalangala obu drone buno bugina twala yeddagala elirwanyisa akawuka akamu Kenya oja kulaba enteka tekeno nga bwene etambula Daily Monitor alesa mauli maitirivu nyo abakulembeze mu district yekayunga baba no nebakakana ku maduka makumi ana mwabiri nebagagala mboga ntegayina ka buyonjo mboloeda babatukale bababuza mbo abange mu kyama wa mwekunizanga fumbe oba mulinawe mu kyama nga buli omu matama ntengo yebyagweredde nga maduka ana mwabiri gagadwa byona biri kayunga mu district ne tuli okumpi wano kinyana mpindi ne district nkuru eya Kampala Biona bide muluyo lweyo baba no wanabe mubendi ne kirwade kyebola nabo oja kubasumako dele mole talesa mauli maitirivu nyo ndeke kyo bansume ki kubanga ngalaba gatotogana nga bukolwa kakati mbyemiza nyumuli mochi moroko ekakanya ku Belgium mboneji kuba waluma mbone bukula no kubukula ti abange banomba meze ngenda kumutindira gudako Portugal enesu bulo kuyimira ku Ronaldo oba Ronaldo ajira dako ku mabali nsonga zonna ziri mu kikopo kya nsi yonna ekindi ya mugwanga lya Qatar agalero nange nga ganda biyemu omusera gampuliddemu omusera eranga badde bukiika olabanga tuuso okulaga empago nenja bagulo kati lwaki nayo tutandikirawo noganoonya yonna gye gali abange omuvubi wa kumesa we mpagalo ku nkasi ngomanya nti okuyirika tekubadde kwa manyo wenu kati mundeke bino nange mbyetegule nakyeyombe kide bwalabe nyafa tasula ate iye muyikula byansibo talemera ko bwalengere mpajangwa